fuukirako ew'omwagalo wawange mulabeko nga sinabakwenyugira. Bali manyi wafiirayo kubanga oluddeyo. No, omanyi Kaila, nga bw'omanyi emirimu gyange bwe nagikugamba era bw'okimanyi ejyaddira ne Uganda ti ebitabo bye tutambuza tubitambuza wano na wali tubitambuza leero nobeera mu Western luli mu Northern luli mu maamuka tugamba tutalaaga eggwanga lyonna kati kintwalire ebiseera bingi okuba nti nkomawo mu kukola kwange ebitundu 7 ku 10 nkolerera gwe sirina gwe nkolerera mulala era byenkutegekedde bingi ozze nakyo kubyonkolerera bebi kati tukole bwetu Kaila tukole bwetu yanguyiriza ondabyeko nyogenda Kaila tewejjusanga nga nejjusa ki naawe okubuulira kubanga oyinza okuba olina ekikuyinudde obusajjasajja obutalina makulu buyinza okuba bukukwana ne bukulimba ne bukujja ku muntu akutegekedde future yo nti eri mu ngalo zange bwezi bw'alina amakulu nkufunyeemu kaki kale bukyanga ntandika okwagala nkufunyeemu kaki kale kambeere n'ebyange ebitabo ku wirubbaalo sana obuuka emyala simanya n'obuuka ebiki genda obuuka emyala todda Kaila ongobye naye tewejjusanga genda todda sobolinde kati kwatayina sintu ogenda mukokino kisaawe mbakubira ku ekyandeese nga sikubidde twakoowa okututuma amasimu twakoowa okututuma perfume mwene mubeera mubanga balowooza nti omuntu buli ava ebweru akola mu kampuni y'amasimu yensonga lwaki twasalawo tubakubeera zi surprise olubeeri surprise ntuuse awo tewali nsonga ndala naye nga nazze mwendi nanje naye ate ezo manyi bulungi mu nsonga z'okusabiriza sisaba nnyo anti era asaba tamanya nti asaba tosobola kumanya nti osaba nnyo nze mbatera okugamba tosoboka naye buntu nkikulikayo namuddeyo wendi naye kati leero bawatisonsibulo ngambe nti nzirayo nca kuba nkimanyi within no time ogenda kuba tokyaliwo sikati nkyaliwo n'omulenzi mupya yambuziza newolaba ekiseera mpoza nzija nga situuka mulenzi mupya tuli luno mulenzi mupya nnyo wogenda omulaba mufosha okwogera ebintu by'omukwano abeera simanya enensi nzibu ensi mugyegendereze abaana abawala enensi ngena gikolako kinga bondaba nze nange ensi mpitamu mpite nazinya oli mubi nnyo tosobola kuŋŋamba nti omusajja Laba ntosa kuŋŋamba nti omusajja akwagala mubeera eva munyiize tomogenda mukubira essimu nga tassa omugamba kikimbu defini yogerako naye nga saawa notandika gamba muno omusajja maabikalu byakuba byamukukyayisiza ajja kufuna omulala naye nga kibi buli muntu buli omu ku nsi alinayo omuntu wamutegeera mwanyoko ajja kufuna omukazi amutegeera baagalane kibi kyokola dda wayingira obwambega kiki olina engeri gyombegamu gwe nga tonayogera kubikwatako omulenzi akuyise omulenzi ampise kati omanyi kanfuna ensawo yange tweyongere ensawo gifune tugende gwontwala nti empitaako tobadde omanyiyo Siko soko je. Siko nasi. Siko. Siko liwa. Soko je. Siko lagawa. Odite uniform ya muwala wo nogiryebula. Nogitunga ku kiteeteeyi ky'omujoozi omwana takyasoma oddawa omuntu omuntu bwanyuma
nsuubire nga bwe wansuubiza nti omulimu ngenda gufuna. Omulimu wagufunyidde. Gwe. Basiiba bagamba nti abakazi abalungi baggwayo. Tukyaliyo. Okimanyi nti obita ate eri mu disitulaba bulungi. Ntambulemu. Kati okomawo dy okundabako. Oyagalira asilonda. Nkuna omulimu. Kati oyagala mulimu ki? Nkulowooleze oba? Njagala bakubita. Kati okomawo dy? Komawo oyagalira wonna. Factory nzigule. Kale. Oba ndabira. Olina kyokyaŋŋambayo? Mpozi onterekereko. Nkwerekereko? Mpozi nkuseeko ku mulyango awo. This is my house. I got it from the landlord. It stops today. Bw'oba buli oyagala kugabana bills n'abantu ojagende wa mirembe se wange okitegeera. Today is your last day in my house. Ojja fuluma mukyala bakuwaana. Well, sweetheart, I'm here to stay. Good day. Ati nange era nva mu bwakya bazinga bwa Busoga ndi mulangira okuva mu bwakya bazinga bwa Busoga. Oli mulangira? Ndi mulangira. Amagezi genkuwa bw'oba oyagala ekyo ojja genda ogule omunyango. Omunyango? Ogumanyi? Bagutondawo. Bagutondawo. Siiko. Siika akumanyi. Ajja kubuulira. Naye kyenjagala okubuuza okikola otya mayira janguwa. Kakati njagala ombuulire. Maya bw'oŋŋamba nti mwagalinawa. Oyagala kujjukula kitiibwa kyange. Kikyoyita ekitiibwa oludde wakiyiwa. Maya mwagaleko nti nesagala bakazi beeru. Kikyotayagadde ku Maya ng'asibira sagala mukazi mumpi munoonyaako ki? Maya ali eri asiba newanirako nga simanya bamugenda okuwasanze nsi embeerawo mbeere metroni simanya nga yali eri mutorwe wasanyusa ennyinnyiro nga bagenda okuwa bebyo mulungi oli balina osiriba olowooza ndi mwana muto olwokuba nsiriba olowooza nze sibitegeera oba olowooza nze sirumwa. William, njagala nkubuulire nkuwadde chance weerowooze nekyakulemeddwa. Togenda kunviira kwawo mukwano ngenda kwesasuza. William togenda kukyala. Leka kwogera bintu ebyo bya bisiru. Nze tebantiisatiisa. Tebantiisatiisa. Ekyo tebakikola. William tebakutiisa. Ogenda kukola ki? Kyoyagala ogenda kukola ki? Ogambye ogenda kukola ki? Kyoyagala okumanya. Buuza ogambye ogenda kukola ki? William ngenda kwesasuza. Namwampula. Lwaki wamuleetere wange nti tule mu nsonga? Wali olina okuleeta? Tutuula mu nsonga olina kuleeta mukwano. Zino omuntu n'akwagala neerikiriza buli kimu. William, you are going to pay for everything. Joseph. Nyamundeka! Bw'otyo osazeewo. Bw'otyo bwensazeewo. Omanyi mbadde nazeeko wano naye saayingidde. Naye bwe ntuuse eyo. Nyina ebintu ebibadde bimbobba mu mutwe ne ŋŋamba kankomewo nkimaliriza ddala lumu. Omulungi ono gy'ali. Kaila gy'ali. Kaila gy'ali. Kaila omulungi wo gy'ali naye lwakuba nga tonnaba kumulaba. Mbadde nsaba mbeeko bye nkugamba at least obeerewo nga byo bimanyi. Estebo. Kina buzibu. Omanyi kati Joseline kakula ekintu kimu. Estebo. Oluvannyuma lwe nakimanye ne Kaila muli ba mukwano mwafukanga ba Luganda era nange mulamu wange mazima. Kati obuzibu obulimu obulabu kale si buzibu nga bw'oyinza okukitwala nti buzibu naye ndowooza nti omuntu yenna ng'olina gw'oyagala wali badde oyinako by'omanyi
kati mamanyi Mr. Eric nze nkwagala okuba Kaila lwe yakunda nange byonjagala byenkwagala naye munange ekyatuseewo Kaila anti ebyatuukawo wabimanya Kaila nze nga mbeera Eva mugamba Kaila omusajja mukubireko Kaila namubuulirira kasinga mwagala nnyo oyo bannange buli kaseera afuna nsonga ze yeekwasa naye Mr. Eric njagala nkubuulire tewali mukazi yekyanga nga talina kimuwaga Kaila oyo gwolaba ali mukwekyangerako omusanga omusajja mukodo omusajja tampa ssente omusajja agenda nyonyonyo n'alwayo nze era bannange omusajja mukodo okufa bufi mukwana alimba ebyo byonna byakwekwasa bwekwasa Kaila alina omusajja amuli obwongo bamuyita William Joseph wanje sebo Joseph wanje ayina gayi bamuyita William ayina omusajja bamuyita William Kaila mubuuliridde ne mugamba ava ku musajja William gwe weesibyeko tomumanyi Eric akubeereddewo mu buli nsonga yonna Eric n'omukubira bwoli mulwadde najja mugairo Eric n'omukubira ati njagala kulaba omusajja atu nadduka najja naye kati nno essaawa eno oba nali nkoze eki oba nali nkoze eki talina kyabala era ambadde wano nannangira naye nga omwana omuwala oyo mubeereddewo mu mbeera yonna twayagalananga nze simugattangako mukazi mulala yenna ne bwe ngenda safaali nkomawo nga bwe nagenda yantikkula naye ayogedde ebigambo wano naŋŋamba sikyalina makulu era bw'ogamba mbw ayina omusajja gwe bayita Eric manya William zannaleero oli mutuufu okusinziira bw'abadde ayogera angobye nabugobi naŋŋamba nannangira n'ennyabo ngambye kambe kugambe gwosalawo bosalawo genda kumulaba mwatike obodda gyovudde simanyi ekindeese ekinkomezaawo mala kumulaba siyinza kukoma wano gyali sebo genda omulabe kale kakati njagala kumanya nsonga ki ekundeesa tungatunga bweti omukazi akalambidde nennemwa Mirembe Mwebe yagamba okufana obutanya gwayina okukola era yatandise yewaggudde kogwe nannema nzomanyi ndi wagumba limu bwebba omuntu ekikonde aba ayina kugenda kalannamu saagadde kulwana na mukazi saagadde kukola ki nemmuleka neŋŋamba kasita waliyo taata kalanzi atanyigirwa mu nnoga neŋŋamba kankuyite muzeeyi ndabye nnyo bannange kakati ddala nazaalamu ki gw'oli kasajjasajja ki omukazi amugamba ote ntogenda kukola ate n'agenda n'akola nga ye yagizimba ndekera nnyo abakazi obalekera saagala nnyo okulwana n'abakazi kati oba obalekera balekere kati kuma akomewo asange ng'ofumbye ojjule alye muzeeyi nkuyise kubaako kyokola byakunimba nkooyi awula beera mupakkamu beera muki kakati mbadde njagala tuleme kwogerera mu ofiisi njagala tugende twogerereko wano waliwo ensonga enkulu zetulina okwogerako era ontwala eyo mu factory tugerera eri watwogerera mu ofiisi nga abantu bagenda tuwulira abali eyo omulimu waŋŋamba ngenda gufunira mu ofiisi kali lwaki ontwala eyo awula nze ngaba emirimu era nze akutwala eri nze ngaba emirimu ezange zivaaka te we zigatta teziddamu kugattululwa toyomba naawe ekisegeze toyomba nze wendi ku lulwo mu mbeera yonna okisegedde katukole bwe tuti era okimanyi kisobola okitegeera bulungi tomanyi kyonkoze nkulabye nzenna omutima ne gunvaamu ndeze mulere bwenti William olinga soko mitingi mulamu ona bulijjo mulamu wange naye ya bamuyita hawula mwana wa senga
Soka mubuzikanye kipsika tojja bimanya. Mubuzeeko. Nange okusanga Mandela. Mbadde nkuwulira buwulizi naye nkulabyeko. Anse mbadde sikumanyi William abadde takuŋŋambangako. Kati nze ndi mulamu. Ate tubadde nga twogera. So kitegeeza nze mbadde nkumanyi naye ng'ate sikulaba. Sikumiitingangako physical. Weebale naye ng'akuwulira nkwogerako nno. Nsanyusa okulaba nno. Nange okusanga. Naye osanze ngenda. Senga mugambe. Nze nsawo ezeneetemye eza sementi njazimu amakumi ameka. Asatu. Kale. Osegede. Kale. Ameka. Asatu. Mandela tunaddamu. Tunatandikira. Gwe mandi. Mutuuka bulungi. Mandi. Ate bwe njudde okulaba ndaba owanguye. William Linda. Wangi. Saagadde kuswaza naye nina kye sitegedde. Ono mu balamu bange nga yembadde simumanyi. Ati kati oyo mwana wa Senga nga bwe nagambye. Kati tuyina okuzimba ebijja. Sementi amakumi ameka. Asatu tube tuzimba ebijja abafu be bakemerembe. Kaakati erinnya hawula nga lya kisiraamu. Ewamba bulijjo muli basiraamu. Ati baali mu bbulamu. Mubbule. Kati basenga olunyiriri lwabwe nga bwomanyi. Bo baba bbula. Kati kyokola yo muyita hawula. Ate mu famire yaffe tuyinayo bangi. Abasiraamu, abalokole, abaka. Naye nga nsanyusa okulaba. Tomanyi. Bannange badde nkusinga. Naye oba okyuse. Nedda. Sikyuse. Owanvu. Olimba. Oba ngatto. Bulijjo ndi muwanvu oli. Nga nsanyusa okulaba seti. Kakati nkutandikirewa. Naye William olimba. Mu butuufu emyezi gibadde 3. Nga tojjaako wadde ewaka okunda. Ekizibu ekiriwo omulimu mupya. Ate baatuweewa okusula kati tusula wano. Nyina ennyumba y'omulimu. Kati bampa emyezi 3 contract yange esooka esirikemu. Mbadde era ndi mu kubunzija. Kasatu badde tuwuliziganya. Kati ekyo kinkoze bulungi. Nze nkyazeeyo eka. Twaddayo. Wawuli tule ku nnyumba ey'omulimu. William onjagala. Ekyo ekibuuzo wala badde kibuuza. Kubanga nze nkwagala ekisembayo. Kakati bw'oba onjagala. Nze ekyokubeera wano ente kirina kye kikuggyako. Kati ndeka omukazi omuwanvu nga gwe njagala ani. Nze njagala omukazi nga wemba mutunira mukola nti. Saagala bwe nkola nti. Okitegeera. Obimanyi naawe. Pakejize. Mandela tutandika bintu ebyo. Sikulimba. Ntwaliriza mu factory. Weewaawo. Kukamirako. Eradde? Ogamba otya muwala? Gyebaleko. Olina omusango. Weewaggula tokyamulabirira. Laba omwana wange yenna bw'akoze yali mweru yenna addugadde konna kafuuse takyalya mmere. Weewaggula genda kukola. Naye kati kankangalale embuuze gwe nnyabo amazima ga Katonda ku mbeera gye bulimu musula mu kalina emmotoka gyoyagala gy'ovuga kati ddala kiki wagenda okunoonya okukola. Njagala ombuulire kiki kye wanoonya okugenda okukola. Kiki kye totunuulira nze ddamu taata kyakubuuza ky'oboddamu. Tuba tebakunnyonnyodde bulungi. Muwala teri kunnyonnyola bulungi n'omuntu agenda omukazi avudde awaka ne yeewaŋŋamye n'agenda akole. Amaka meka g'olabye? Abasajja bakyalina basajja.
bwonoonya obwenzi bwe bukuzunza kati nnyabo nze mbadde nkusaba n'obuwombeefu bungi osalewo kimu teri kulanga kulala nze kyalanzi kyekyo taata wange ekirina okusembayo njagala kumanya obusungu obugyewa ng'okozesezza bungi baakugambye biki byoli mu kwogera byonna ebimu sibimanyi ebimu nateesa buteesa n'omwami wange n'alema kukkiriza nga taata wandibadde osooka n'otutuuza ng'abaana bo kuba nange oba wanzaala n'otuwuliriza buli omu n'awuliriza sayidi ye n'otasalawo nga gwe be wawuliriza mutabani wo obusungu okozesezza bungi n'otuuka n'okugoba ewaka lwaki tewakoza ekyo kyennyini nga tonnagenda kukola n'ompita n'oŋŋamba taata njagala genda kukola mwebaŋŋaanyi ne tubituulamu naye kaakati byasajjuse tetukyalina kyetuteesa maama otulabyeko nnyo okugenda bwe muba kyemwagala kuba sirina gwe nasobezza muwala waluddewo dda senga wafulumiza dde ebintu byo n'ompitako kuba sijja kubano nga sirina kintu kye ŋŋenda kutwala kuba sirina kye najja nakyo buli kye mbadde nina Mwebe ye yakigula okusinga okunnondoola olw'ebintu kaŋŋende nga bwe najja wabula nze ndabye abasajja abamalirivu Katonda yakuwa ngambye sigenda biyingira nesirika nti ndi wagumba limu naye ngamba kankole ki mira tumututte tumututte mira tumututte Jocelyn, omanyi kyonkoze okimanyi oba tokimanyi tokimanyi William kikyotegeeza nti simanyi kyekkoze Jocelyn nze gwolaba wano sifunanga mukazi yenna akookonya lubuto okuggyako ggwe essanyu limbuze okulikulaga wenditandikira simanyi kikyotegeeza mbu essanyu likubuza walitandikira maya kyalina ki ndi waneeno William ndi lubuto lwonna wunya engeri gye ngenda obikolamu sibitegera ongambanga gwe simanga bwotosanyukanko ng'otyoyo omukazi agamye munayina olubuto William kati nze ngenda kubeera ntya n'olubuto lwo nga mikwano gyange bonna bali mu kufuna mbuto zo olubuto lwakuntamya ye olubuto lwonsibako kakasa ntya nti lwange olubuto luva buvi mu bbanga nti lwagundi oyagala kunnegaana William oyagala kwegaana olubuto lwo tugende ku DNA tolina musajja musajja kikuŋŋamba gwe nina niba olugamba olubuto lwoli kuŋŋamba no nina abasajja nze tukole bwe tuti bw'olimala okuzaala olubuto olwo oba weekyanze anti wagamba okundagako kati kankulageko olwo olubuto si lwange William olubuto lulwo si lwange William olubuto lulwo lwani tolina musajjawo tomwina basajja kibonsibako oli mukuŋŋamba nga bwe nina basajja tolina musajja William mpulira ng'onkyankalanye nze gwe nkumaze kulikayo Douglas kulikayo wanje kiki ddala abakazi mwagala ki kati mbuulira kikyogenda okuŋŋamba era kikyesuubulidde ku byonna ebiriwo Douglas kiri bwe kiti nkimanyi oyinza okuba nga owulidde naye kyenneekakasa nti buli kimu okitegedde bubi wangi kale kyeŋŋamba nti nsobola okunnyonnyola buli kimu nga bwe kibadde Douglas olaba Jocelyn tonsemberera nakomyewo nondaga nti buli kimu kiri fine kumbe olina lubuto lwa musajja mulala
njagala sowulidde mu bibyo njagala okunyonyola biki byesuwulidde kikyogenda okunyonyola kale mbogolera kati nkugambye nkunyonyola oganye era byotegedde kikyogenda okuŋŋamba nanti kyoba mbuulira buli kimu nkiwulidde kati ogenda kuŋŋamba ki njagala sikiri bwekiti nkwagayiridde njagala okakane njagala sinkunyonyole olaba oyo omusajja oyo omusajja oyo akoze ekyabadde ki kiwuliriza ne mu butuufu abakazi lwaki temukuuma bwesigwa nagenda ne mbonaabona nkomewo nga mmanyi nkulese ndi eri mbonaabona omuzira gunkuba nga mmanyi munaaye gwe mbonaabonera gy'oli oli seefu kumbe bino bye wasigala okola amazima ddala mu butuufu kino kyonsasuddemu ebbanga lyembonyeebonye ebbanga lyenkoledde nga mmanyi tugenda kukomawo tubeere bulungi kino kyonsasuddemu nkwagala okunjagala konjagala ngo ngattako abasajja abalala Ndagala sinawe Johnsini. Ndagala sijamu okunyonyole. Ndagala sinawe. Factoring. Kaila obuzibu bwoki? Obuzibu bwange bwakulekawo omukazi afaanana nga nze class mata n'oyo kozungatana n'abakazi abatalina magezi. Saagala abakazi baddugavu. Yogera bitono nzikirira Kalina yogera bitono lindako tebimpitako. Bw'oba owulira oyagala nkulabe genda okwate mu kizigo. Awo ojja kunkuba naye toyina kinkuba kubadde neki. Lwaki oba oyagala mukwano gatazira lwaki omukazi omuddugavu nze ndi mu Kalina omweru yagifuluma. Anti kati njagala kuba. Nze ndi mu Kalina kakati kitegeeza ekizigo kyamusala. Oyina ky'otamanyi. Sembere eri. Omusajja ngayinza n'okusanga wano. Oyina ky'otamanyi musajja muki. Kati gw'oli musajja muki. Ebyempulunguse. Leka nkubulireko William okwagala gwe njagala mu Mwebe. Banyumya abasajja ng'oleeta empulunguse za Mwebe. Omusajja omusiru nga gwe William n'oleka omukazi omulungi eyasomako ayinamuko kasente amanyi okwerabirira nga ne mu factory yatuukirira n'olyoka ogenda n'ebikazikazi ebitalina makulu. Kakati kino kankusomese. Oli mukazi mulungi wasoma olabika bulungi naye ne sikola ali akusinga ono omukozi awaawano. Genda omubuuze. Oli genda omwebuuzeeko omanye obulungi bw'omukazi tebulabeera wano bwina we buva ne buva eno ne bukoma wano. Kakati William. Kati oba wakulemye. Genda weerunge. William. Mu basajja abalina okumanya abakazi abatuukirira toliimu ku lwa nsonga tososola. Buli mukazi akuyita mu maaso omulalu yambula toyina kyonkuba. Olumangoye okwagala gwe nja kufiira ku mwera tanti mumpe muddugavu nja kufiira ku mwera kasajja gwakakopya nange okwagala gwe ngenda ku malalo ga nnyange nnyabula gasyaolo nonja samirako ndi mukalina ngenda kusikola ndi mukalina oligituuka mu gyero ojjako magirambulawo madaala bakuwe simulo simula amadaala n'omutunuuli